ebizimbe ebiri mu kibuga Kampala ebisinga obungi byali bijjudde abapangisa oluvannyuma lw'omuggalo nga tekunnaba kubeera wabula oluvannyuma lw'omuggalo ne bizinesi ezisinga okukosebwa mu mbeera ez'enjawulo oba olyawo bizinesi ezimu zaali tezirina busobozi kwewanirira kupangisa na kusasula misoso za nsimbi za bupangisa egyali egyo emingi bwegirwa. Twawanya abantu bamemba ba parliament abalonda abaali badde bakozesebwa obukozesebwa ne tubawo okuteeseza ffate abakolerera eggwanga kati bo buli lwe basanga opportunity y'okuteeka omusolo ku musuubuzi kibanguyira okuyisa baba babaagala ensente zaabwe naye kati okutwaliza wamu mu COVID-19 bwe baatuggalira kiki kye twasinga okusanga twalowooza nti kyannaku 18/21 nga bwe baayogeranga kati abamu abalina essente nebalooza nti tufunye obudde obugenda okuzimba amaka ebizimba ebirala nga tulooza nti amangu ddala bwe tumaliriza kino tugenda kuddamu tukole eneso nekirema. Ekisooka rates ziri waggulu nnyo ez'emisolo gyonna across board. Ekyokubiri wawula ne World Bank ngaetutiisatiisa kati gavumenti bw'eteeyongeza ku misolo wekanga nga tetujja kumalako. Ate ekizibu kya Uganda nti ambalala we bafubira okugaziya wava omusolo gavumenti egaziya buzito bwagwo tax burden nti gwerabyeko ekufiirako mu kifo ky'okugaziya akasero oba omuya ogusobola okuvuba ng'abavubibwako bangi. Norwich waliwo obuzibu bw'amaanyi ate n'obufakitoro obutono obukola ebirala nabo ne babwongerako omusolo okugeza nti ab'emigaati abakeeki ab'ebyokunywa baali luli bakkiriziddwa okuleeta ku sukaali omujja ebweru ku bitundu 10 ku buli 10% mu bajeti eno gye twakavaamu baabyongeza ne bifuuka 2.5 ku buli 10 raw sugar ate ng'akola nga raw material kati kiba kitegeeza nti abo nabo balina okwongeza omugaati bongeze keeki bongeze swiiti bongeze buli ky'omanyi ekiri bakery oba ekyokunywa kaakati n'olwo nalwo olutalo luli awo lunene nnyo nti industries obutono obwo ate nabo kati buli mu kukaaba amaziga amazibu olw'ekyo nti raw material kumpi buli ekikolebwamu ebyo ebyokunywa nekuleka amazzi bigenda mu sukaali kaakati olabira ddala nga bambi gavumenti eri mu buzibu n'ekyeyalibadde ekola oba naye etunuulire nnyo ate sekita nga zigenda mu bulimi ejjeyo omusolo erime guteekayo nnyo ebyamasomero wanaawalala tujja kutoba nagwo kimu kyokka kye tugibanja nti kati ekitutobya n'omusolo ffe ng'ab'e Kampala ku nguudo nga bwe zifaanana kiki tubeere beegendereza ku nkwata gye tukwatamu ba investa investa aba ali loko oba ali international tubeeko agreed criteria nti tugoberera bino na bino na bino bw'obimalako gwe tukuwa tugoberera bino na bino na bino bw'obituukiriza nga tukuwa n'esikala bw'onoogendera ku kkalo ojja kwekanga ng'ebitundu byaffe ebimu obigabidde abantu kugeza nti pulezidenti yali era akoze ensobi nnene nnyo omuntu eyaddira mu byobulamu oba simanyi baamuyita mukyalaani ate okutuuka omuwa ebyemmwanyi ensonga yali mbi nendooza abantu bwe baavaayo ennyo luli boolwo n'akireka kuba na kati kikyamuluma nti lwaki saazimuwa naye ekyowaayo okimanyi abantu ffenna abawezezza gye n'emyaka kati ffe abali ku 50th floor onookweyongera waggulu tuweza ataano twasomera ku mmwanyi. No question about that. In order to design it, whatever investable, whatever, whatever color, chi, to check what it is, to chikula akulanye, abata demu sento chikuza, fanyo kuba nansi, bojo kuba na bomburu njini mbobi. Omuntu yali wadde omusolo mburu mibona, Uganda erina obuzito bw'ebyennyanja, erina emmwanyi, erina kopa, erina ebikola seminti, erina ebikola tayiro 9/10 erina amatooke, erina ente, ennyama, amata. Nsi esobolera ddala bulungi okweyimirizaawo mu by'emisolo singa obubbi bwazo essente ezivaayo
bukendira ne bakola ebisaanidde. Kampala Metropolitan yewe ebitundu ebisukka 7.5 ku buli 10 ku tax GDP contribution. Naye njagala oyiteko ekatwe, oyiteko ennyana, oyiteko wa nkumenyerewa, nkugambe saapolo emmotoka ye egwayo n'olowooza nti tejja kubbulukukayo. Kati service fe abantu badde tumaliridde nga kasiita nti antubagambe mugume twesibe enkoba tuwe omusolo bana abazungu baswale. Amagezi gempa gavumenti egire ddala wano wansi ku ttaka kugulawo ndi wano ebuuza abasuubuzi kinnoomu nga balina n'abakulembeze baabwe bategeeze gavumenti ekigenda mu maaso. Naye bino ebyokugamba nti bafunamu tebiriimu kubanga toyinza kugenda mu maka ne weewola sente ne bazikuwa ze bakuwa mu makuba gaheekako tosobola kumalako. Kyomukisa omulungi kiyinza siteya hedi w'okugulawo akatale k'ejibuti ku ledisi wetusuubira okufuna emmere ekirungi minisitule ya works bosagulo state minisitule yakomyewo okuva mu lukiiko olugendo okukola ekkubo bye bayita Jibuti Kampala route corridor ng'eyita Pakwachi ligende liyite Kapweta ligende Ethiopia liyingire Jibuti kati gavumenti webesse amaanyi tutwale emmere yaffe wali tuguze abantu bonna mu nsi yonna lumegobyonga bitubii. Wano Uganda tuli blessed tuyina ettaka eddungi tuyina embeera ennungi tusobola okulima abamu sizoni 2-3 n'olw'ensonga nti osobola okuddayo ku gulawundi ne weetowaaza ng'oba obadde ovuga mmotoka nga tokyagivuga kwata enkumbi yo bw'oba oyina ekisiko w'osobola ewammwe okusimba tugambe nga miti gyakalituusi nga tojagala kubeera nnyo omusu limawo ekibira mu myaka ebiri ogenda kuba omaze okutema emiti gyo oba 12 oba 3 n'omanya nti ofunye miliyoni zo 3 oba okiwaddemu emyaka 3 omuti ejja gutunda 10,000 ng'ogutundira ku gulawundi omanye nti bw'oba oyina emiti 12 oyina miliyoni z'8 okomewo oddemu okole oba oddayo n'otandikira mu katale oba oddayo wa naye mpola sikakasa nti omusuubuzi alina wafunire mu lw'ensonga baabyogera byogezi bikoma mu kkubo bw'otuuka ojja kusaba twagala kya land title twagala ki gubyotayina kasi buli musuubuzi alina kuola nti ali wano nti alina land title batono nnyo n'abasulo ewaabwe bapangisa bupangisa kakati bw'oŋŋamba nti baganyulwa sirabawo baganyulirwawo gavumenti yenyini sente ze yagamba nze nkulira abasuubuzi wano sizirabanga nako mbadde nga tibaliwo batuukira wange wano ne bagamba nti tugenda kuba omuntu gundi sente n'omuntu gundi sente omugamba ki omwogerako ki n'enjogera ekigenda mu maaso naye bona sibalabanga bakulimba bulimba wadde nga gavumenti yavaayo neteekawo ensawo ey'enjawulo abasuubuzi n'abasobola okubanga bajja ensimbi zibayambeko okwebbulula olw'okukosebwa kwa bizinesi kwebayitamu olwa covid-19 abasuubuzi nga bawulidde bategeezezza nti tebafunamu kyamaanyi mu nsimbi zino gavumenti ze yateekawo olw'emisoso egyateekebwawo abasuubuzi gye zibalina okuteekayo n'obukwakulizo okulaba nti bafuna ensimbi zino tulino kirese bangi ng'oba oliawo bizinesi amaduuka bagagadde ssaako n'abamu okudda mu kyalo ng'enjigira y'ennaku zino weri pulogulaamu ebyenfuna bweti bwetambuddeyo olunaku olwaleero nze Peter Ateny tuddemu olujja ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaala.